olukulukuta n'amagezi n'okumanya. Naina obudde obumala okuyiga okuva gyali era nsobola okubagamba abasebo ne bannyabo nga ndi mugumu nti obaoliawo mu myaka egy'etaano twayogera ku buli nsonga. Dr. Semwogerere yanjigiriza ebintu bingi, yambulirira ku nsonga nnyingi, yambulirira ku byobufuzi ebye Uganda ebijjudde enkwe, ebijjudde obulimba, ebijjudde n'obunnanfuusi. Yambulira ku experience ye, najigiriza engeri gy'abadde arelatinga oba engeri gy'abadde akwatagana n'ekereziya era n'engeri gyennyini okwatagana n'ekereziya wamu n'amadiini amalala gonna. Yanjigiriza abasemu ne bannyabo engeri gyennyini okwatagana n'obwakabaka bwaffe obwa Buganda wamu n'obukulembeze bwonna obw'ennono okwetoolola Uganda. Yanjigiriza engeri gy'enkwatagana n'abantu abava mu bitundu eby'enjawulo n'amawanga ag'enjawulo. Naye okusingira ddala yanjigiriza okubeera omukulembeze ow'eggwanga lyonna so si omukulembeze oyo owa kabira gye nvaamu. Dr. Semwogerere yambulira stories nyingi, yanyumiza ku Beni Kiwanuka, nanyumiza ku Milton Obote, of course nanyumiza ne ku General Yoweri Museveni. Yanyumiza ku Dr. Andrew Takome Kayira, engeri gye yaliwamu olukwe n'engeri gye yatemulwa mu ngeri emu gye baatemula Kirumira, engeri emu gye baatemula Kaweesa, engeri emu gye baatemula Kigundu era engeri emu gye baatemudde bannayuganda balala bangi. Dr. Semwogerere yali minisita w'ensonga ez'omunda lwe baatemulira Dr. Kayira nga mwenda. It was not politics for us, it was family. Era family yonna yenyigira mu kalulu ako okuviira ddala ku maama ne bakulu bange Nyanzi Fred ne Eddie Awe. In fact Eddie Awe ye yayimba oluyimba lwa Semwogerere mu 1996. Oluyimba olwo baali baluyita gwe njagala mu akalulu gwe saagala mutikka lubengo. Dr. Semwogerere ne jjajja Joseph Walakira baina oluganda olw'omukago, baina omukago ogwo. Omukago ogwo tegwakoma ku abo bakadde, gwagenda paka ku kitaffe JW Ssentamu, ne gugenda paka kufa abazzukulu, ate tegugenda kuzikira, gugenda kugenda paka ku abo abaliddawo nga naffe tuvuddewo. N'olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo, nyimiridde wano okwogera gye muli nga nyimiridde mu ngatto za Yosefu Walakira era nga nkiikiridde kitange, nga nkiikiridde ne famire yaffe yonna. Wabula ate era njogera gye muli nga pulezidenti wa Uganda omulonde. Nze nakula nga neegomba nnyo Dr. Semwogerere ng'omukulembeze eyali ow'enjawulo, eyali amanyi ng'omu ku bazzukulu ba Walakira ababeera e Kampala, naye yali asinga kumanya bakulu bange ba Nyanzi.